olwaleero ekkanisa y'abadiventi e Makindye lwejaguza okuweza emyaka 32 bukyanga etandikibwawo. Okusaba kuno kukulembeddwamu omusumba Israel Kafeero ng'ono ye Chancellor wa Bugema University abadde omugenyi omukulu era yeebazizza Katonda olw'ebyo byakoledde ekkanisa eno. Omusumba Israel Kafeero wabula wakanyiza kanisa okwawula abaana ku bantu abakulu nga basaba kyagamba nti kibalemesa okumanya enteekateeka z'ekkanisa ezigenda mu maaso. Tomala kukatibwa ate n'ogenda kuzimba nnyumba. Wabula ono asabye abakkiriza okwefumiitiriza ku bye bakola nga bayita mu kwekwasa Mukama okusobola okuvuunuka ebibasoomooza. Emizeegino emibi nnyo gino be gingirira abantu ngeri be muwulira byagenda bizibya bizimu abaana banja babiyingidde babamu bayiyingira mu kufuna ssente nete biyamba osigala mu bulumi bw'amaanyi weyagala tosanyuka nobeera nga oli mu kizibu ky'amaanyi weetaaga Yesu okujja mulimba ngobo. Mu kusaba kuno ssentebe w'olukiiko olukulaakulanya ekkanisa eno ayanjulidde abakkiriza enteekateeka gye balina omuli okugaziya kkanisa yaabwe nga beetaaga ensimbi eziri mu 800. Tulina enteekateeka y'okugaziya wano kati mu kugaziya wano kyali kitegeeza tulina ebintu binnyo bye tulina okukyusaamu. Pulaani eyo gye tulaze tulowooza nti esoboka ati twatandika kudda abantu batandika okuwaayo ensimbi twagala ekkanisa eyo ennyumba y'omusumba eveewo tugize waggulu ekkanisa eno ebenga esobola okutuuza abantu abasukka 500. Oluvannyuma batongozza ekyambalo kya kwaya mwe bagenda okutandika okwolobeza ennyimba ezisuusuuta Katonda. Tusanyuse kubanga ekkanisa etuleze okubanga tuli bato paka we tutuuse olwaleero. Mu ngeri y'emu abayizi aba Advent ku ssomero lya Midland High School Mukono bakuzizza olunaku lw'abavubuka olwa Pathfinder mwe bayingiriza abayizi abawerera ddala 17 mu bibiina ebiteekateeka abavubuka aba Advent mu ssomero ne mu kkanisa z'aba Advent. Mawejji ategeezezza nti ekigendererwa kwe kuyigiriza abaana obuvunaanyizibwa bwabwe ku ssomero ne mu maka ate n'eri abayizi bannaabwe era n'akubiriza abazadde okuwandiisa abaana mu nteekateeka eno. Obuvunaanyizibwa bwabwe mu ssomero, obuvunaanyizibwa bwabwe awaka, obuvunaanyizibwa bwabwe n'awalala yonna gye batambulira ne mu makanisa. Abayizi abayingiziddwa be bali mu bibiina ebya wansi naddala abasiniya esooka era bakubye ebirayiro eri Katonda n'ekkanisa okuweereza Katonda n'abantu bonna. Tambula nga temuli ba Pathfinder bapya kubanga emiji gy'emikulu giba gifuluma nga tutaaga emiji gy'emito mu kkanisa. Amyuka akulira ekibiina ky'aba Pathfinder mu ssomero lino ategeezezza nti ekigendererwa ky'olunaku luno kwe kuyigiriza emiji gy'emito okuggumiza ekibiina. Lulimu ebirungi bingi kubanga abaana lubasanyusa nnyo olw'okubayingiza mu club officially nga bajjuzibwa mu kiraabu ne bayingira ne batandika okutraininga. Jacqueline Nantale ne Ronald Kalumba, BBS Refina,